Ugandan Lifestyle amanya nze segawa mulishidi mbera okubanga mbatuusaako amawulire gonna gonna ge mwandeeta azommanya nono agennina olunaku olwaleero gasanyu naye nga teganna confirming wadde nnyini go yaalinga agakonfamize ge g'omukyala Farida Nakazibwe. Farida Nakazibwe abamugoberera wali ku Instagram yataddeyo n'alaga nga wasuubira okuzaala abaana abalongo. Oluto ono nno luteeberezebwa okuba nti luli mu myezi ng'ena. Bangi bateebereza bagamba yandibanga Bruno K yamukuba olubuto ekiyinza okuba nga si kituufu kuba bali bagamba nti bamukwano. Nakazibwe ono saa weno alina abaana babiri. Abonono nga yabazaala wali eri nga akyakola ku WBS yafuna omusajja ne batandika relationship yaabwe ey'omukwano. Nono atamanyi mukyalo ono atemera mujobukulu emyaka 36 nga yasoma mass communication era nga yagituulira waleri ku Islamic University of Uganda n'asoma amawulire n'akuguka mu byonna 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 byakola. Yatandika okukola da mabegako ndowooza mu 2010 najja nga akikuba mu mpolampola. Tafumbirwangako mu mateeka okuleka waneeno we yawoobebwa n'omukulu Umaru Sali. Umaru Sali ono yali musajja ng'akolera saidi zeeyo mu Middle East era embaga yaabwe oba kyetwandiyise okuwoobebwa kwabwe kwali saidi zaawo e Dubai. Bagena maso ne babeera nga bawoobebwa anti omusajja yali oba amugambye nti musawo nti balina ku ssente bagenda okizuula oluvannyuma nti kaali kazannyo oba akatego oli ke yakola n'agamba nti kagutonye kagwake nze Farida nina okumuwasaako nina okubeera naye. Kale bwe batyo bagenda maaso ne babeera nga baawukana n'omukulu oyo buli omu n'akwatagage. Farida ono alwanye entalo nnyingi nnyo naye olutalo lwe musinga abangi okumanya lwe lw'omukyalo oyo Nammeere. Justin Nammeere lwe lutalo olwawangaala abasinga obungi nga bagamba nti ono atabula bawono ate atabula obufumbo bwono bwe bityo okakkana nga biwedde ng'avuddeyo n'amwetondera. Nonno tekyakoma awo azze abeerawo mu mpolampola awo bantu bangi nnyo bamweganiza okubeera naye era omu ku bo y'omukulu Isma Olaxis yagamba nze kakibeki nze omukyala Farida mwetaaga mwagala newankubadde yali amuweddeyo ka surprise nga mpulayidde ebimulina ebirala ne bamukuba egino oba ne bamukuba ekimmooni. Nonno mukyala yasomera ddala nga kitaawe ye mugenzi Haji Shakib Ssenyonjo ngaate maama we amuzaala ye mukyala Ajat Sara Ssenyonjo oli ye Haji Shakib Ssenyonjo ono ye Ajat Sara Ssenyonjo. Nonno baneeno baali bawangalira saidi zeeyo esemba buli kati. Nonno Farida teyazaalibwa yekka, bazaalibwa abaana 8 nga ye second born mwaba abaana era yatandika awo primary ye mu ssomero ery'ekisozi abalimanyi ekisozi liri saidi zeeyo. N'avaawo n'agendako wali eri ku Taiba High School mulimanyi diri awo saidi zaawe Kawempe wano gye yasomera ndowooza high school ye. Awo n'avaawo n'agenda n'akola ndowooza amawulire awo ku Islamic University n'agraduatinga era alina Bachelor of Mass Communication. Mwattu mukyala mukozi newankubadde omulaba omwo mwayogerera empolampola era y'omu ku bapresenta oba ku ba news anchor buli muntu avaayo nga bulaba nti edda buli muntu yayagalanga okusoma amawulire ng'agamba njagala kusomanga ono omukulu yani Barry Francis nga bagiramu etoni. Kati n'abakyala abawala abasinga obungi okuvaayo ajja agamba bannange nze njagala okubeera wakabi njagala kuba news anchor oba presenter nga omukyala oyo Farida Nakazibwe kubanga saawa zino eno akola ku NTV ne Spark awo abeera akola mwasuze mutya alagibwa ku Spark ne ku NTV then nakola wali eri NTV akawungeezi era kali yagitandikira wali eri
ku WBS. And WBS yali si president oba si chinenga andoza Asaka Maulidi. Na Asaka Maulidi okumala emyaka ebiri anti eno jafuna omwami yasoka. Na Asaka Maulidi okumala emyaka ebiri awo paka weagenda ku NTV. NTV eno paka nekati jachari jakolera nga news anchor. Iranga asoma Maulidi ago ago Uganda. Relationship zabadde mukonzi bagambye waliwo eyo eyomwami Umaru Sali oba Umaru Sali neyo mulala nagagga ebifekeera oyo vice chairperson wa NRM omukulu hali Aj Moses Kigongo ne wankubadde nti bayawukana omukulu oyo we twogera ku Moses Kigongo ndowooza abasinga obwenyi mumanyi ye vice chairperson wa NRM utugamba chairperson yo mkuru omukulembeze gwanga Yoweri Kaguta Museveni kati vice ya aboyo era ye ekifoche tebamara na chikubira kalulu ye yaitawo buterevu baga omukuru ono temumwesimbako temumwesimbako in a relationship no yaberawo ko wakati awo mu 2015 nebange sana tutumanyi kubayala nayo ajivamu ngatazadde mu mwana kale singa wazali omwana ekintu ne kitambula bulungi nnyo nobera mu kasenda nawe oba nensonga zo lwaki tewakola kintu ngejo nonno yoyo mchala Farida Nakazibwe sawa yo nagamba nti alina olubuto lwabalongo naye ebintu ebimu abantu abamu babyogera mu kusaaga ate walala ne babyogera nga bali mu mazima nonno yavayoko nagamba nze abaana bange lyessanyu lyange era nze nafumbirwa baana bange seetaaga kumanya birala abantu abasinga obungi ne bavayo nebagamba oli mukwekaza naye nga weetaaga omusajja ye mukyala ndowooza ayinza okutuuka mu maaso g'omubutuufu naye n'ogamba ho my god kuba neno tubala ba presenter abakazi namwe nga mulabye ne munoonyereza nkiwa nti omukyala ono akwatira ddala H4 ekisooka bwogamba nti kati presenter ky'omukazi oba news anchor ky'omukazi waneeno w'amaanyi asinga okuba ow'amaanyi ani era ajja kukwata nnamba etya nnamba emu ara ayinza n'okukwata n'ebbiri n'essatu abala ne mujja oluvannyuma nonno mukyala w'amaanyi era mukozi nnyo yeekumiddeawo n'akuuma ekitiibwa kye mukyala muisiraamu era omutunira bwoto omulabanga mu butuufu asaana oba tasaana kubeera na aji wabula asaana kubeera na ali aji ali aji abagenze beke emirundi egiwera ebiri nonno yoyo mukyala Farida Nakazibwe fennono wano ku lifestyle tubeera bawereza Maulidi nga we nabagamba ekivaayo kye twogera naye bye mulowooza nti nno Bruno K yali emabega wa kino bannange nkumenyedde omukazi ali myaka 36 wadde enkulu enywa oba enkulu tenywa naye ebintu ebimu tuba tulina okukola ki okubanga tubyogera mu mpola mpola oli asobola okubeera ng'ayimba akayimba ke bayita Farida tekitegeeza nti nno ono yekayikayika Farida gwe yali ayimba kuba ne ba Farida abali eyo basobanga bali bayimba kummwe n'ekirala buli muntu akola ekintu kyalaba ekisobola obanga kimuyisaawo oliwo abanga ayimbye Farida ng'alaba mweyo time mumusibako nnyo ama nti kana akayimba kajja kukola ki kajja kuyitawo wabanga agenzeyoko n'abanga ayigiriza omu ku baana be okuba gundi gita tekitegeeza nti aha kati afuuse house boy nti kati bagenda mukozesa kyonna nekiti aha byabwe na bigambo by'abantu naye ago ge galiwo mu kiseera kino eno nsigadde nze sigawa mu Lishidi nga nkola n'omukulu Edgar Wikilifu Sali ku kamera.